batusuubiza nti bajja kwongera okusitula eddoboozi lyabwe ku mbeera ya human rights oba eddembe ly'obuntu wano. Ne tuleyizinga n'ensonga y'abaganda baffe abali mu kkomera okusingira ddala Eddie Mutwe eyatulugunyizibwa ng'ali mu ddwaliro ali mu kkomera avundira eyo mu kifo ky'okubeera mu ddwaliro. Batusuubiza nti bajja kyogerako. Tulinze okulaba ebikolwa byabwe nga bikwatagana. Era okyalimu excitement y'abazungu. Amaalo tegawonanga ku bye bakuyisizaamu. Nkujjukize yakuguza ennyumba ey'empewo. Looya Musadaamu mumujjukira. Ye eby'emmeri byakomawa. Lwaki tebakyaleeta mizindalo gyabwe ng'okola press conference? Nga tokyalinnya nnyonyi ziri ze wabeerangamu ezalubaluba. Nakugamba abazungu bakunoonyaamu ekyamakulu kyabula. Yowa ejjooka. Oli kazannyirizi. Oli comedian. Kubanga tolina bw'oyinza kufuula nsonga y'Eddie Mutwe y'amakulu n'oleka eya Dokita Kizza Besigye ali mu kkomera nga tebamusomeranga na misango. Nodda wali twogedde ku nsonga nga neesingira ddala amakulu ye Eddie Mutwe. Kati abaana bamaze emyaka emeka mu kkomera? Abaana bamaze emyaka emeka mu kkomera be bataleetanga na misango gyabwe kuwulira? Bo si nsonga za makulu olw'okuba Eddie Mutwe amanyi eddiiru yammwe naani gwe mukolera. Nze nabagamba Bannayuganda abategeera balitegeera. Eddie Mutwe ali ku mutango ogumanyiddwa ogw'okuba bannamawulire n'okubabba. Effujjo lyakolebwa Masaka, bannamawulire ne bavaayo mu kamera ne babasaba okwetonda n'okubaliyiririra kamera zaabwe mwasirika kye. Kati basiikinze justice mu mateeka bwe waliwo abakozesa. Mwe temuvunaanwa lino eggwanga lyammwe. Eyo nsonga y'amakulu nnyo. Y'amakulu nnyo omuntu okubeera ku misango gye yazza. Nga giriko ne bakomplaina nti abaavaayo ne mubalaba kyamuli. Esinga ye Dr. Kizza Besigye atasomerwanga misango gwe bajja e Kenya musajja wattu yeekaddiidde. Alina contribution ne sacrifice ku struggle. Oleete ekiyenje kyo. Oleete bano bakulimuno bojja mu buyaaye. Nti nsonga z'amakulu is a national importance. Abazungu bakulabanga jjoka e comedian. Tuvala bakufera bufezi. Ne bw'okola press conference tebakyajja. Kati bazze bakuwaddemuuko ku masannyalaze. Era bakimanyi kadingo waffe katugende tuyitireko gyali.